Mwesi gwa Eric munachibina cha National Unity Platform agamba nti ya wambi wangi na kusomweza asatu mulumu omwezo kwa gatonya omwaka guno abantu abali mungoye za buli jo bo yalinga avuga pichie na atulugunyizibwa ebyensusso. I saw some two guys, they came out when they was putting the mask, they covering their faces like this. I was seeing just only eyes and here, like a small nose here like this. Then they carried me on my bike, they put me inside on the car. Then my phone falls down. That immediately I first think on my wife and my number's wife. Then I try to call my phone for my wife. The guy, they come and put close my face. After that, I didn't understand what's going on. Ono ayongedde konti abantu abamuwamba bamubuuza ebibuuzo bingi ebikwata ku kibiina kya National Unity Platform era nga bamutwalako buli kye yalina ssaako n'okumukuba era nga kati anyiga biwondo. Kama tugamba Simali baba mwenye chini plani mpango lopi ya mwaka mwenye mpiani mwenye chini mugamba Nima gawa kama wame sinye chema yasti ni mwanizi mwanizi Chia baba kata niko kukuso mwili kwa wewezi Kama pulida pei Nina Nama sinye wala wakuswa na babu Robert Kyagulanyi Ssentamu, President wa National Unity Platform, agamba nti balina okujaganya olwa munnaabwe okukomawo nga mulamu kubanga bangi tebasobodde kukomawo nga n'abandi bakyanoonyezebwa. Era atwongera okubanja okuteebwa abo bonna bonna abawambibwa atali musango abanukunyizibwa n'abo abattibwa twagala batuwa emirambo gyabwe tugiziike. Ono ayongedde okwennyamira olw'emirimu gy'ekitongole ekirwanyisi ky'eddembe ly'obuntu kyagamba nti tekikoze kimala okuyamba abo abatulugunyizibwa. Ebikolwa bino eby'okuwamba abantu bikyagenda mu maaso. Ekyennaku nti ate akakiiko akalina okuba gakolanya eddembe ly'abantu nako kawagira ekiwamba abantu. Era buli wetuvayo ne tusula amaloboozi gaffe bagamba tebawamba abantu. So kyannaku oswadde nnyo omukyala wa Gadya n'akakiiko konna akakozesebwa ate okunyigiriza eddembe ly'abantu. Bannakibiina bangi bazze bawambibwa era nga n'abandi tebamanyiddwako mayitire n'okutuusa kati wano Kyagulanyi wasabidde bannayuganda okwenyweza n'okwerwanirira okusobola okulaba nga bavvuunuka embeera eno. Muganda waffe wuuno yakalabika naye mulaba kye bamukoze bamutulugunyiza. N'abalala bangi bakyamisinga olunaku lwaleero. Bangi bawambiddwa okugeza baganda baffe tugenda Sakaseke, omu bamuyita Kalidi Sebi, mulala bamuyita Kabugo Alex, bawambiddwa okugenda Kaseke. Tulina ne information from Honorable Nyeko nti bawambye n'abalala babiri emachinge. So ebikolwa bino eby'okuwamba abantu bikyagenda mu maaso. Vincent Kauma Setuba, Clarus TV agaliwo ku emu. Kulikayo nyo msasi wa fe era